Calvin Rich Kayanja. Abira okubanga atumiza amu ku stories n'atuwa ne ku birozo ebizimba atera ku bannaffe abali mufatante yebwe tubawa section yeno because muli bafani baffe nnyo kubebwe nkuba mu gwamaanyi. Calvin, oli bulungi? Yes, buza kubawa. Well, muli muti abalabi ba Uganda Lifestyle. Mwebala okwagala Calvin Kayanja, president wa bankuba kye. Mukyala wange Kadamu oba kikuluma, kikulume. T-shirt waziraba. Naziraba? Iye. Wakameza sentiment. Iye. Santa entono nyo. Mijuolo musa. Mulia ya gali za Kadamu mukama muo mukisa. Mukisa. Yes. Chiru jamana wakute nyo egwanga maine ba itade. Nafe manji wa klan siwa. Maanji nyo wakuzeo kukulotis. Wakuzeo mwini. Kakati. Waruo issue. Mwana janga tutemete memuko. Yes sir. Abana waruo gane wakule weo. Mwibadda kwa waina milioni tanu, kumi ya abidi. Depending. Mwaso wudo kusevinga sentezi. Ekisokero ko kyabyona lwaki bakomono nga manyi balina sente nyingi? Well, omuntu agenda ebweru naddala baganda bange abaali batakolangako mu Uganda. Ovudde mu ssomero, ovudde mu bufumbo, oba mu bulimu gwakubula n'ogenda ebweru okutetenkanya nga tokwatangako wadde ku miliyoni y'essente. Oba wadde ku mitwalo asatu nga gako. Nga mitwalo asatu nga toga kunganyangako. Mitwalo abiri. Kati omuntu oyo miliyoni tano azirabira ddala nga sente nnyingi. Ate ompulira nnyo nga nina engombe egamba nti waliwo abaana abamu oba abakyalo baba abantu abamu nga sente zimumenya nnyo okusinga n'emirimu. Ng'omukugu yaguwezaawo. Ayinamu obukadde musanvu oba bonna naye nga gumu stressing okusinga n'emirimu gy'akola. Omanyi abalemeddwa okukola lwa ssente ze yakola nga kuzira bakaawo n'alowooza nti ensi ebayiye n'alowooza nti eriyo kizibu si muto ebintu bya bizinensi byonna byetaagamu experience. Naye natuuka awo naga ogwasatu sigenda kukola. Wa next excitement. Omulundi gwo gwasoka okukwata akakadde. Pressure egyo walina munda mu. Wabulu otulo twakubula. Nga wendoza bazituwala. Okitegeera bulungi. Okitegeera bulungi. N'oziteeka wansi w'obuliri n'oziggyawo n'ozikyusa. Kati olwaleero bw'ogenza okwatakwata ku ssente. Tokyalina bbugumubi ne bw'obeera ne miliyoni 20. Webaka otulo n'ozeerabira n'okuzeerabira. Okiwulira bulungi. So omuntu bw'agenda ebweru nga takwatanga ku mitwalo asatu n'aweza miliyoni ttaano alowooza nti buli kimu kiwedde. Agenda okutuuka wano nga zifuluma nga mpewo nga bw'atoolako n'agattako. Afuna eza Kenzo. Bw'atoolako n'agattako. N'asevingako eza Kenzo. Anoonya passport kuddayo kukola. Kyovola baba abakyala n'abaami abagenzeeko ebweru ne badda wa. Bwaddayo ate aba mukozi nnyo. Lwaki? Anti aba ategedde ekituufu. Bw'aba teyalina wano mulimu. Kufuna experience ya ssente. Okay. Kumanya nti akakadde bw'okakwata n'okalowoozaamu ekyo kye kalina okukola. Okiwulira bulungi. N'omanya nti ssente zino nzikutte naye nzikozeemu ki okuba nti enkya kibeerawo. Okay. Nkiggyeemu amagoba. Banja abadde wano ne ssente n'akola ne bizinensi z'atamanyi nako. Yava wano atunda manda ge gamubeezaawo ge gaweeredde abaana n'agenda ebweru n'afuna miliyoni 75 n'akola botiki gy'atalinaako experience ezimusala. Okiwulira bulungi n'amala omwaka mulamba oba omwezi mulamba tatunze lugoye ate bw'atunda olugoye nga z'alina okulya. Okiwulira bulungi. So waliwo ebintu by'olinamu experience nga gwe nkuba kye. Bwe wagenda ku kyeyo okweyiza mulimu ogwo si gwegwo gwe wasoma oba si gwegwo gwali gukubeezaawo Uganda. Okay. Naye ekibatta mwe kuveeyo ne mutandika kutomera mirimu gye mutategeera. Okitegeera? Yes. Oyagala botiki. Amaye babakubira nnyo wano mu botiki. Abakyala abo n'abaami baagala nnyo emirimu egyo emiyoni naye ogwinamu experience. Okiwulira bulungi. Onaasobola okubeera awo male wiiki namba nga totunze wadde ssaati naye ng'olina okulya n'okunywa. Okimanyi nti abakyala abo bakola mu botiks beerekereza nnyo n'okwerumya bw'ogenda kuva ku kyeyo ng'amalala olina mangi oyagala okukyusa n'okulya buli kirungi kyonna okusigala ku mutindo gw'obaddeko. Kimanyi nti omuntu wa botiki asobola okumala ewiiki namba nga tatunze ssaati
Ate natunda wiche ndako nga kwa inoku liane renti atuse. Nena atunda emyaka ebiri nga wali. Nga wali. Ate nga akula kula. Negative gwe kumbera azo. No mutindo gwe yagala okusigala ko bakulabe nga nguba che. Onasobola okwerumya ngo mu. Then kambuze ekigalo. Luwache bajja wano. Bacha okwengeji nga mirimu ebyo ya raisi. Kwape kulemo yape. Baro nono nya bakole mitwalo nkago omwezi wano. Nga bali employed abasinga bakola asatu. Yes, sir. Lwaki babatuuse wano? Baga anukule mirimu ekyo. Ah, well. Botuke ebweru. Chiri nga waneno. Kuli nyamulevu. Okunda wansi chiba chizibu ili omuntu. Okay. Ochiuli la bulonji. Nae boba wali ovuga motoko. Motoku wa kagari. Uli ya dalanga atobu la mbuko zechi. Bukarubye. Chofola anti baganda bafibanji. Naba abazenga barwadi. Naba abazenga bafenya. Naba abaze. Nga yogere ebintu bingi nga achari kucheye. Bwatuuka wana mara wa mwezi ogu. Na agama njagala kudda yokola. Obulamu wana bata cha busobola. Nkwata touch. Zine nene. Data techa sobola wabitano. Abulaba nga agenda mangu. Agenda mangu. Esimu yoko kujika biliro omwezi. Egenda kunywa data wa mitwala abiri omuwasa tu buli mwezi. Ato obeda kubibyo bulamu buba bwachuse mu. Okitegeera bulungi omuntu abadde akwata kakadde nga buli gwasi sinkanya musibuze mitwala etaano. Nasigazawo ne balance omuwe mitwala asatu anaddamu okukola andisheke. Okitegeera bulungi. So obulamu bw'omuntu bw'aba atambuddeko bukyukamu. Butya nti waliwo ebintu by'alina okukola. Nga bobi anjawula muto bigenda kufanagana nawo asigadde Uganda. Okitegeera. Baganda bafe bangi bakimanyi nti ebweru obulamu bwa motoka. Okitegeera ove ebweru nga tokyagala na kuddamu kulinnya taxi. Ne ku mitwalo asatu ge bakuwa wano n'asobola okulinnyako uba. Onasobola okulinnyako uba. N'obeerawo. Kujja wano paka bw'ozungazungamu e Kampala ng'ekusabye 10 ofuna asatu buli mwezi oba okyalina ssente. N'endya y'omuntu. Otuuse ebweru oli kubaga biki byonna mutindo kyalina okugusigazaawo kefu so zitegedde nti ziriibwako bantu okitegeera bulungi kati Uganda ku standardi zaawo ne sente z'onaabofuna zinaakusobola okuddamu okuyimiriza ku mudaala gwa kefu si okitegeera bulungi ogende w'oli olyeko ku mitwalo 15 otambula oddeeka nga tolina ky'ovuddeko. Oshitegeere. So omuntu bwagende ebweru obulamu buli expensive. Ayina ebintu byako peri nga tebigenda kumuvaako. Oshitegeera bulungi. Era neewuunya nnyo omuntu ava ebweru n'agenda ebweru n'asigala nga bwe yagenda. Omanyi gye bali abaaguba mwana tu. Nga yava eno nga eri ebweru era bwe yeeyisa asobola okutambuza ekigere disitulikiti okugimalako. Abakopi mwebali. Naye ate nabo ngenda okutunula ennyo nga tebalina era kye bafunye. Okitegeera bulungi. So obulamu bw'omuntu bukyuka nnyo ng'agenda. Kati onyaba kuba ekibuzo kyange. Kati ololokwa nti obulamu bwaffe bukyuka nnyo nga tuli ebweru. Bwe tunalemera ebweru tulimu okudda wano. Awel n'ebweru twetaagayo. Nedda bwe tunalemera ebweru tulimu okudda wano kubanga oba olw'okuba mbaddeko Dubai emyaka ebiri. Naye nga nagenda kumwenya kasente. Nilo kwati obulamu mbulabe nga bukyuse nnyo. Ate Uganda bukyaganya ku advance. Kati fena tukitugwerenga bwetu. Oyina okuva ebweru. Odde okola ebibyo wano. Ng'osetinze. Ekinaasobola okuyimirizaawo obulamu bwo. Nga bw'obadde obutambuza ebweru. Nti ebweru togenda kusanga muvumba gy'ogenda kugula mu 2000. Oyina okugula olugoye mu pya bwalwo. Nga bwe luli mu dduuka. Okiwulira bulungi. Naawe n'otegeera olugoye olupya bwe lunyumya bwe lunyuma. Okiti nga luli ku origino. Kati omuntu ayambaddeko ku lugoye lw'edduuka. Toyinza kumugamba genda mu owino gula muvumba. So kakasa nnyo nga tonnava bweru. Nti obulamu nga bw'obadde obulivinga. Waliwo omuti e Uganda gw'osimbye ogugenda okusobozesa okulivinga obulamu bwe bumu. Okiwulira bulungi. Waliwo abazisaasaanyirizaayo ebweru abalivinze obulamu ng'obwa bannansi b'ebweru tebazze na ssente. Okiwulira bulungi. Naye abo abeerumiza n'okoppa ebintu nga bw'obiraba eri. Okitegeera. Kubanga waliwo bannyinaffe bangi ne baganda baffe bangi nga yava ebweru naye nga talina wadde akantu. Naye nga yakola n'emyaka egisukka etaano. Mbamanyi bulungi. Ng'eri beeyisa nga Bawalabu.
Okay. Beba tula ku dining ezamanyi. Bebe isa nga bwe baagala kiwulira bulungi. Naye tayinaamu wadde akalowooza nti omulimu guno gugenda kkeera enkya gwe gwewo. Oba obulamu buno bwe ndimu nsobola okusuusa society n'enzira y'eka nga sisobola kusigala nga mbeera mu bulamu bwe bumu. Yeah. Ekikulu kya byonna kukola investment. Eriyo abantu abagenze ebweru waswa nga tojja kuddamu kumukwata bulamu bwe. Nga kasita yalimye entama bwe pa! Embeera yakyukira ddala. Ate nga yagikyusa forever. Nga talidda mabega. Va ku bana abajja ne miliyoni abiri n'akanga kanga ekyalo okumala wiiki emu. N'alambula buli muntu. N'akanga kanga ekyalo agenda okumala omwezi gumu nga n'essimu gy'abadde akubirako agitunda. Okiwulira? So abo nabo gye bali. Naye eriyo abaana abataddewo investments ng'obulamu bwe tebugenda kuddamu kubeera kye kimu nga bwe yagenda bwe. Kati be babantu abatagenda kwevuma kyeyo. Kubanga bakkiriza ne beerumya ne bakola ebintu eka. Okay. N'azimba obuyumba bwe nga buli mwezi bumuwa buyumba bwe kkumi. Buli mwezi ajjamu emitwalo musanvu gye mitwalo nsanvu. Okiwulira bulungi. Kale ssente ziri z'abadde afuna akakadde omwezi eri. Tagenda kusobola kuzifuna akakadde naye afuna ensanvu. Kati omanya nti omuntu oyo bulamu akyasobola okubukola ki? Obutumwentaininga akyasobola okwambala essaati empya n'atabaako kyavaako. Akyasobola okusigala ne smartphone gye wamusanze naye omwezi gwe ng'akyagirina. Okitegeera? Kubanga kati abaana abamu oba baganda baffe ava ebweru n'ebintu ebimusinga ebbeeyi. Okitegeera? Ajja wano n'essimu nga ze nayo naye nga bwegwa wansi tayinza kugigulira screen guard oba screen. Bangi! Ngolina ekintu naye nga si yerevo yo. Kati abaana abo bakoma wano bakolenga batya? Well, obulamu nga tonna setinga kumanya level nti okyasobola okubumaintaininga nga bwe buli eno eyo e Uganda. Sooka okole ebintu ng'obikolera ku level zo. Simanyi lwaki ogula essimu nga bwenaagwa wanzi tosobola gigulaokiwulira bulungi. Naye bangi nga bwegwa wansi neyatika screen tayinza kuteekako screen. Yakwata ebintu ebitali mu level ze. Tambulira mu level zo paka lw'onaatuuka level. Ekola ekintu ng'osobola okiyimirizaawo. Okitegeera? Wasa olwaleero n'essimu yo esobola okwatika n'otava na mmotoka n'ogenda wali ne bagikyusa screen. Nti ogisobola! Screen guard yako ya mutwalo. Ogisobola, yes. Ne waliwo ajja n'iPhone. Okitegeera? Waliwo ajja n'iPhone nga yafuna zigula iPhone naye nga tayinza ku maintaining iPhone ye. Okitegeera? Yes, nga omusaala gwonna gwe yandiguzeemu kabiriiti gy'asobola ng'asobola n'okugikyusa. Yagulamu iPhone nga bwegwa wansi. Waliwo abawala abateeka abaana ku masomero ng'omulimu bwe guggwawo badda waka. Okiwulira? Kati waliwo abantu abeerinyisa level ne bakola ebintu ebitali mu standards zaabwe. Okiwulira? Abo abantu be batagenda kufuna mu kyeyo. Ogenze ebweru abaana n'obatwalirawo kwagakaani. Okitegeera? Weetadde mu level zisasulira omwana akakadde buli mwezi. Omulimu bwe guweddewo bwe ba ne balaba abaana bo bobaza mu CU. N'osobola okuba nti n'oba sevingira ebirungi nga ne bwe baba bakugobye ku mulimu omwana waakyo asobola okusomera mu ssomero eryo. So teri kimazeemu bannyinaffe na baganda baffe nga kukola bintu bitali ku levo zaabwe. Ekyo bakitegedde bulungi nnyo okukola ebintu bitali ku levo zaabwe kibi ze wasoma nnyo.